Museveni president wa Uganda tununwanga na mataku. Singa si lokuba singa si violation nandi bade nkuvuma na muluzungu kasasiro. Kitunwanga na amazi. Kiri nyisa linyisa ebintu nyine buli olucha. Buli olucha kali buli kimu kiteka ke misoro buli wamu. Tisona sende chagala kugula underwear lokuba sende zigu underwear tezichite kizirina. Ekisirani kino kasasiro. Gendo ogongeze wa mu Rwanda. Tunwanga na amazi ngaba ku Museveni. Fere tubatya bisirani mwe. Ali na kina kuzi na tiro kugwa yugo chisajia gwe. Oguto gulimo omuumbo gwa big gwe. Atengo omuzigo wa green. Echisira ni chino. Kasasiro. Fetu wako wako wada. Wako wako wada gana rwande okutu manyirida. Mse yafe. Waga mafena fena batuzala rwanda. Tunuangana amazi. Edward Ahegwa asibidwa emyaka mukaaga mu kkumi oluvannyuma lw'okutyoboola Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni wamu ne famire ye. Era ono aterekeddwa mu kkumi okumala emyaka mukaaga lwakukozesa bubi mutimbagano. Gwe wenna muganda wange abadde asuubira okukolako ekintu ekifaanaganako bwe kityo. Ndowooza ekyo kigenda kubeera kyakulabirako eri buli muntu yenna yenna ali ku mitimbagano gino. Weetegereze, gobirira byonna.